Kiki otambuza byo okumujja wano okumutwala yonna gyomuteeka olaba ekyo kyabulamu. Mutegule, mutegule, mutegule. Mukozesa za gavumenti ng'ennyumba ezibaddeyo emyaka gyonna. Kati omuntu afumba emmere oyinza okutuwa kubanga tolina kabuyonjo, tolaba nti agwa osibikako endwadde ezeekuusa ku buligo. Woteeri eggalewo okutuusa nga mufunye kabuyonjo. Tuli mu bikwekweto byakuziiza kubanga kino ekizimbe, kino ekizimbe okiraba, landiroodi yogu okuva wano paka eri ku konteyina, musawo. Alina eruwa? Fenna okuva wano wonna, awo wonna mubagale. Kati kiri bwekiti, buli atalina kabuyonjo tetumuleka nga wagule. Ebizimbe ebyo byonna mubigale, tebirina kabuyonjo, byonna mubigale. Mukozesa mu bugwera. Ne restaurant eggalewo. Musawo, olwaleero kantunde. Muggalewo. Kwegayirira, ekyo togenda kumusawo, mmanyi. Lwaki nze nkumanyi, naye obulwadde tebukumanyi. Naye olwaleero kantunde byentegese, enkya bw'osanga nga nzibuddewo ogenda gamba nti ndi mukyamu, ojja kuŋŋamba nti Roza oli mukyamu, naye mbifumbi olwaleero, musawo, mbeegayiridde. Tukole endagaano. Sooka oyoleyo kasasiro. Tugenda yonna muyoola. yonna. Naye nga sooka ozeewo. Tusooke tuzzeewo wali. Gwe jangu, jangu, ali mu kuyola kasasiro. Gwe ayambadde akakofiira akamyufu, jangu. Kati bwe kikaddiwa, bino byonna biggwa wali mu Okiraba nti langi yonna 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 egwera mu mmere, gobadde okimanyi? Katugulanga olusaniya, olusaniya. Olusaniya naye nekirala emmere egwe. Ngani aba Eggwanga kisangibwa Emmengo ku katale, kisangibwa ewasio, kisangibwa ebwali. Mukyala omubeereere naye nga tosobola kusanyuka bulungi nnyo, ofuna obuzibu bino ebyakutuuse ewakituuse. Egenda okukuwonya sukaali, ogenda okupimwa sukaali. Tutaasiza omululu. Nze njagala kabuyonjo, saagala Mpulirizeeko. Saze kunyumya. Ebyobulamu tebiriimu kusaaga. Ntegedde, naye nsabye. Kale muggale. Omwana okaleeta emiti balinnye waggulu. Bulijjo. Bakomererewo, bajja embuyaga yakabikkulako. Yakabikula ddi? Yabadde Embuyaga eyajja juzi. Kyabaddewo ddi? Wiiki namba. Lwaki olinze busawo wiiki namba? Taliiwo. Ah, musajja Abamu ki? temwagala tukole ebintu byammwe nga temuliiwo. Musawo, sikwegayiridde. Ŋŋaanyi. Nsaba. Ŋŋaanyi, ŋŋaanyi, ŋŋaanyi. Eggala onoggalawo oba toggalawo? Musawo, okusaba. Onoggalawo oba toggalawo? Yakuggalawo kabajje kati baleeta miti, aleeta miti. Simuwa tayimu. Mpaamu mpesa wezi ojja kusooka omaliriza. Nkugambye. Tata me. Simuwa budde aggalewo okutuusa Jangu, abasawo bagamba tekuli roof, baggaddewo, jangu. Ekyo kiruka watalina Jangu, kabuyonjo abasawo. n'abakyafu. Ofaanana ng'olya. Era sooka oggalewo, asooka oggalewo restaurant, otakayana nammwe musooke muggalewo. Muyoyeyo kasasiro yenna gwe mwayiwa ku ddwaliro mulyoke mutandika okukola. Musooke muggalewo. Erina abantu be oba ya kitundu bejja ekola ki esosolamu nga oba balina abantu be bawandiika kimotoka nekijja ekyo nekisuulako. Naye taata kiba kizibu nnyo omuntu ne bwamusanga n'akatundu bwe kati akagala n'esuliko kati obona nti kasasiro osanga ogukutiya nga guki gunene bwekanaaba katono talina kyafuna wegunaaba gunene awo olukumi lwo anaaba alukoze ki alugambibwako si kyekyo kyembadde. Gwani maama, erinnya lyo? Erinnya lyange nze Madalena Nambi Naalongo. Yogerako. Era Wakiso. Nga bw'osamba tatu app todda kusamba asobola okuleetera okukubwa amawula g'amaanyi Mikwano gyaffe tubagamba mujje mugule ku ddagala lyaffe. Eddagala lyaffe lino lya nsonga nnyo.